Alright, oli ku devotion watch subscribing wansi awo twenga nga tutegeera ensonga ezibazigenda maaso mu ggwanga naddala mawulire agakwatagana ku celebrity ab'enjawulo ne babitambudde eri obulamu bwa celebrity bingi bitambula amawulire gatambula waliwo amawulire agabadde gagenda maaso ennaku zino aga Brian White allegations nyingi zivuddeyo yatukozesa twafuna embuto simanyi olumala avuddeyo simanyi ali German ali Canada nagamba nti yabafunyisa embuto olumulala nagamba simanyi Brian White yalikolesanga bwekiti ne bwekiti emboozi nyingi ne zitambula olw'okuba kati amawulire negaga wabuseera emabega kwawo balaga Stella Nandawula ng'akubiddwa nga alina akavidiyo ke yakola ne kakola amawulire mangi ne gasaturatinga mu entertainment industry. Ennaku entono eziise Kasuku yakola interview one on one ne Stella. Stella n'abaako byayogera n'agamba nti byonna bye baakolanga baali balimba waliwo yali abali amabega ng'abakozesa ensonga zino. So olunaku lwaleero nga bagamba nti emboozi y'omutembeeyi emboozi y'omusiguze emboozi yaani ffe tugaleeta tugakuyitenga bwegana kuwaka Divosh ku Facebook wa Divosh olwocha ku YouTube subscribinga bera ngo subscribing kati njaa kwaterayo katambika mwana mwarono mulabi mwetegereza bulungi emboozi ya mwana muwala Stella nga tulambulula bulungi nga agezaako okulimbulula bye baakolanga nga bali mu Brian White Foundation. Njagala owekenenye bulungi okomentinge n'obuvunaanyizibwa okitegeera so temuvaako mubeere njaga muwulize emboozi ya mwana mwala wetandikira paka gyegwera then mwe mujja kujajinga byammwe okitegeera alina mwana mwala gwaddamu bamuyita Montekisha yavaayo n'ayaleginga mu nsonga ezimu zitali zimu. So kuwuliriza emboozi ya mwana mwala Stella ng'atunyumiza ku Facebook akozesa Stacy Stella osobola okugenda n'omunoonyaako n'ofuna ebingi baba postize. So kuwuliriza emboozi ya mwana mwala Stella. Mwaka video akasooka bwe kafuluma ne kano kenjagala kafulume. Kano ka video I'm just trying to clarify or to supplement ku bintu ebyakolebwa mu interview ya Kasuku. I've seen people criticizing, saying I'm a liar, banguze, and all that stuff. But nga wendi omuntu omukulu yakola kali akasooka era y'omuntu omukulu y'omu akomyewo akola kano. Amannya gange nze Nandawula Stella nga nali secretary wa Brian White. Nga bwe navaayo ne mbagamba mu interview ya Kasuku nti all those videos were false and they are false and I stand by my word, they are false. Byonna ebyayogerwa banange ne bavaayo ne batekinga that opportunity ne bavaayo nabo ne boogera bye baayogera. I don't know why it took them that long. I think babadde out there. They've been out there. I remember the last time we twavayo, it's been like how many months? It's a month and some weeks we twavayo. So that time omuntu aba I know opportunity agenda ku TV and they speak what they speak. So I don't know why they use that opportunity to capitalize on it and they came out nebogera ebongedde, which is okay, which is fine. But what I stated is the truth and nothing but the truth. We were paid. You get it? We were paid. And what I'm going to stand on is the statement Jinagamba Kasuku. I apologize to my mother for lying to her. And I stand here and say nti mwetondera era netondera buli omu kwenakosa kubanga omusajja omu mubelivingiramu bangi. So nga bwe sikyali secretary of foundation, I think I can stand here and say what I have to say, then I move on with my life. Either in good or bad way, I will move on. Kubanga, I know there shall be consequences, but for what? It's me who made that video in the first place, and it's me right here trying to clarify everything once again. I'm not under duress, neither am I forced, neither am I paid. Ebintu kyenalimbaga actually nze mukusooka, by the way, let me be honest with you, when aka video wekafuluma ku internet, I got so scared. Ningamba, okay, now nyinza okuba numiriza omusajja for my own personal gains, ne bamusiba kati bamala omusiba najjayo all that substantial evidence nga all those allegations are false. Okitegeera kati nalabye nga batandise okuyisa receipts ezafulumye. We were paid.
We used to get whatever we wanted. And actually, even though some of the people in the public that are saying all those things, banzijangako sente, I used to give them money because I had the leverage. Nga ngenda nkwata mu sente, netukwata mu sente ne bannange ne tuzigaba. Nga terina omu atugambyeko. So in that process you could just get money, oba n'owa family yo n'okola ki. Ekitegeera ng'omusajja nga we mumulaba nti yali mugabi oba mugabi carelessly like that, ng'abantu bwe bakigamba bwe bakyogera nti agaba, yes agaba. So yetuwa privilege eyo nti whatever you want you can access. And abatulabanga ku podium you can testify that when you say we did not use phones, mwatukangako mutya. Come on. Abamu mwankubiranga amasimu nentuka n'okukyusa numbers because the phones got a little bit busy with time. And abali eyo mukimanyi abasinga. So ebintu ebimu siri biteekawo buteezi mbu because banguze mbu babampadde sente nti baba akoze ki. No. I'm standing here ku mazima gange ng'omuntu ayagala okutambuza obulamu bwe after all this. Agende maaso kiri akyesonyiwe nti nakola ensobi I learned from it and I accept my mistake and I stand here nga sijegaana. Boldly speaking, I accept my mistake and I'm moving forward. Mwaliwo abantu abamu be nakolanga nabo nabalaba nga bavaayo boogera bingi mbu I'm a bitch, banguze, ndi mafia. Nyabo ewoba oyogera someone can see rage. Muntu alaba obusungu, oli musungu wavu. Ne bwogamba nti olina ezo zonna z'ogamba simanyanga olina audios, olina wagenda no screenshottinga WhatsApp status zange, you wrote no screenshottinga messages, ebyo byonna. That was part of the plan. The part of the plan is that omuntu toyina mugamba what you're doing. You have to act like ekyo kyonna ky'olimu ky'okola. Wakitegedde. So naye sijja kugamba kubanga sikumanyi. Naye sigenda kuvaayo nkugamba upfront tukola kino ne Vivian era neetasobola kuvaayo nakola kinakugamba kyekyo. Okitegeera. Yalemera mu kazannyo ne katulya. Tagenda vaayo akugambe musimanyanga kyekyo kyennyini kye twakola nga bw'ayogera. Tagenda vaayo akigambe. Era nange nali sikumanyi. After how many years? Actually nze sinze yakunoonya n'okunoonya. Ali Vivian yakunoonyeza ku simu yange n'ofuna enamba yange. That's how we started talking during this time in March. You left the podium in 2018. Brian yakaveruzira. Era gwe kenyini actually what happened we were vane ku podium wali yagala tuveewo ffenna basatu. Vivian n'asooka n'agaana. Nolabanga Vivian aganye n'omugamba mwana gwe twajja babiri n'olemerako n'omala n'ongamba tugende ne mbanga agenda n'emmani ne kuba mutima ne ngamba kansigale. Ne bakuwa kakadde kamu n'ekitundu n'ogenda. And then when you left you started okubiranga abasikaali b'oku podium ng'obakubira amasimu. Amagambo yagala kwogerako ne Brian White simanya bakubbye bakuyingiridde mu kazigo bakubbye simanyanga biki nojja gwe kenyini nojja ng'olemera ku gate. Nze kenyini nakola ne ku kamera ne mbagamba naye omwana nali nkozeeko naye mumuleka ayingira labe. Era nga ne Brian White ng'aganye n'okulaba yali aganye okulaba. Ekyo ne Vivian waba mukwano gwo asobola okigamba. Actually nga ne Vivian kenyini oyo gw'ogamba mukwano gwo yagamba nti you're toxic. Tolina kusemberaawo. Simanyi bye mwalinga mulika eyo before you came even to the podium ebintu bye mwambeerangamu. So ng'ayogera bingi. Embagamba naye oyo mwana yali akoleddeko wano. Boss yogerako ko naye muwulirize. Era nzijukira wayingira bulungi nnyo wansanga ne mu office. Ngamba tekitendwa Shira oyo muntekisha. Nosanga mu office no tunyumiza ngaye bakuyingiridde ne babba smartphone yo oyagala simu oyagala kutandika bulamu bakubbye ebintu byonna ne bakuleka empty handed. Woba oli mukazi w'amazima ebyo byonna ogamba simanya walaba omusajja omukwasi walaba ebyo byonna biteeka aside.
yakuwa sente mmeka olunaku lwe wajja nga wayiseewo sometime ng'ovudde ne ku podium n'ojja ng'era tova ku Facebook ye ng'obeera okwosima mukama wange we support you why now? Why are you speaking now? Gwe olowooza you're the only girl gwe twali tukozeeko naye ku podium? You're not. Banji why you? Oshitegedde ogamba oli kulwanira Vivian asobola okwerwanira entalo ze nga bwe yavaayo n'agenda mu camera. I think she can come out nerwanira entalo ze kubanga ebbanga lyonna ly'omaze nga tomulaba emyaka 2 tomumanyi kati nze kankigambe tomumanyi. You don't know her. Okitegeera so waŋŋamba mbwe engeri gye najjamu ku podium gwe wajja otya maama? Wajja otya? Si bye bimu muntu y'omu wajja otya? I want you to clarify ogende on air ogambe nti nze najja bwe nti nze simanyanga nawandika application letter nempeereza CV ku podium ne banscreeninga bwe bamala okunscreeninga they saw I'm the right candidate and I got the job. Wajja otya maama? So you're in no place to judge me and I don't know you and I do not owe you an explanation, madam. Holiday. So njagala okakkane and woba ogamba gwe kenyini waŋŋamba. Actually I remember waŋŋamba noŋŋamba mbusimanyanga. Ogamba n'ogamba nti Brian White musajja mubi. Wali onoonya ki ewuwe? You've been to his house oguza ngoye oguza household ye ngoye uli ku mukyala wo omuguza ngoye mbusimanyanga otunda buno West Trainer biki obuleese naffe otugamba otunda ngoye. Come on, stop being a hypocrite. Stop being a hypocrite. Kwe kenyini nga bw'ogamba nti wawandika actually mu March we twaliye ku apartment ya Vivian. You yourself told me Brian muinako obusungu because if it was not for him my life wouldn't have turned out this way. Madam, tetulina kye tutamanyi wagenda mu basikali b'omusajja nodda mu basikali b'omusajja trying to get your way back to the podium. Oshitegedde ng'olaba mukwano gwo she's looking nice afuna sente n'ogamba lwaki ekintu nakivaamu so this early. That was your problem. Oshitegedde madam, oyinza nze sikumanyi muunu mwasiiba ng'emuzigazalandi ne musiiba eyo mulwanira abasajja muzigazalandi muli eyo. I have nothing to lose. I'm no longer a secretary to Brian White. I no longer have nothing to lose. You know, but stop going out there ngoyogera ebintu by'otalinaako mitwe na magulu. You should stop. Angaki actually wajja twali tugenda na Mityana nga tugenda ku olunaku lwe twayita Radio and Wiz Mityana. Ntuva Mityana ne tudda Munyonyo. Actually the day we were signing contracts oba olujjukira gwe kenyini ayogera. It's the day we were signing contracts. We lunaku lwe baasiba ni Brian n'agendebwa eruzira. Kitegeera era ne tuva gwe kenyini weewubanga ne ku kooti mboze ku supportinga former boss wo nga tova ku kooti omusajja omukwasi wali omwagaza ati ng'ojja ku kooti buli ddakiika n'obeera ku kooti ng'era akuyitako buyisi n'atambula naye oyo Vivian gwegamba mukwano gwo ng'akuyitako n'atambula n'agenda naye nga tova ku kooti mwana muwala ebyo ebifaananyi nja binoonyera nja bifuna nga tova ku kooti ng'otusanga ali nga tuli ne mukyala w'omukulu nzize ku supportinga former boss wo gobe emotoka musajja nga goba kati byegaani era bamawulire abasinga oba oyo muwala wemba mumulaba musoomujjukira ku kooti nga tava ku kooti wali emakindye archives. Kitegeera nze actually nze niwe nakibuukira mulaba nga abantu bavuddeyo banona DJ Mike kubagamba abaana twabalaba twajjanga okunona ssente ogenda okunona ssente tusanga abantu ba ekidongo kikaaye ewaka ng'olwo omukulu ali mu ate bituufu famire zaffe nze yange naginoneranga ssente olumu nenzituusa olwa ne sizituusa
kitegedde naye famire y'oli yajjanga nekonkona nefuna ssente negenda ng'era ne ku kooti babeerawo ku makomera baba bazze kulabanyi Brian White baba bazze kukola ki mukyalirako lwaki kati obanga baali bakwata oba sexual harassment kati famire ye benoonya ki okukyalira omuntu oyo mu kkomera bino ebizu byonna bye yalinga ajjafuna. You people, let's be realistic. I don't want anything mboba credit mboba simanya nga ayogedde bamusasudde singa kyenjagala era ku podium bangoba era sikyaliyo mukitegedde and I need nothing from there. Naye sigenda convictinga muntu agezezaako omuntu addawo neekuba mutima n'agamba sigenda kuddaawo nkole ki nyonoonere omuntu obulamu kitegedde ate nze n'embeera gye nayitamu bino simanya nga have rescued the victim banzijeeyo bantuttewa bantadde aguma mu mubiri bagenda okuzuula agantu agatali gatuufu kitegedde ngamba why do I have to go through all of this mboloki sente zibatanaba natuwa kitegeera so ebyo byonna Honorable Michael John Tibalya I appreciate for the work you do era gye wakola n'ogezaako kuyisawo motion kubanga walaba mbi video innocently n'ogamba nti someone needs help but I don't need help. Ndi muwala eyayogera ebintu byatategeera and I'm very fine and I'm okay. I don't need help. All those were false allegations. Byonna gye mwampise I'm not going to appear because everything is false, but I don't need help. I am safe. I am okay. Sina buzibu. No one is after my life. Nobody wants to hurt me. Nobody wants to kidnap me. Nobody wants to kill me. I am safe and my mother is also safe. Abamukubira amasimu mbubiki, please stop. Please stop. She is safe. Taina buzibu. Just nti naye ng'omukazi bambi. Naye era anyway. It was my fault nze yamulimba ne mugamba byonna bina mugamba mukazi wattu n'abikkiriza but I am safe. Honorable Michael John Tibalya, I am safe, very safe and sound. I have no issue with me. I have no problem with me. I'm safe. Ndi wa mukwano gwange, I am safe. That's why I can easily access internet. I am safe, sina buzibu. But anyway, ebyo sibimanyiiko buwanvu byabyo naye nze ngenda babuulira nti mundeke munveeko ndi bulungi sina buzibu. I'm okay. I have no problem. I'm a 29-year-old woman. If I'm raped, I know where to go to. If I'm defiled, I know where to go to. Chitagede, let's calm down. I want to say it again. I'm not interested in the matter. I'm not a victim of anything. I am not a victim of human trafficking because I came in the country legally. I can even show you my resignation letter nga ku mulimu gwe nali ndiko oba Edison wekirabira so balaga screenshots za messages zinamuwandiikiranga nga I wanted this job so bad. I came in the country legally. I always left legally. I used to even have an apartment generating anga. Ate bambi tukakane, let's just move on. Tuchite tusabe busabe nti omusajja tatusuwinga for defamation oba okono anything ayinza otusuwinga ebintu bingi munange. Because there's substantial evidence about everything. But we used our past, our life, gye twabeerangamu edda, twali bawala bajagujagu, n'atuwa omukisa kubanga he was a young CEO. N'atuwa omukisa, twagonona. So
ekyo nakyo tukyerabire tukite we move on. The good thing is that we are still breathing, and let's just hope for one thing: he does not sue us. That's all I can say. Thank you. All right. Ndowooza muwulidde emboozi ye bagamba kuddira mu luyimba taluwoomya. Embeera yeeyo Stella gye yayitamu era agezezako bakuyita kulimbulula bye baalimbanga abalimba community abalimbanga public ebyavaayo nga bigamba nti Brian White yali abakozesa n'abatulugunya. So yagezako kutangaza n'akuba torch mu nsonga enjozi ne bwe ziti n'atugeze awo mbulidde ng'agamba nti mwana muwala oyo gwabadde ayogerako nti yajjanga ku kooti naye oba ku kooti ng'agamba bannaye mukama wange biki ate nsaawa emu yagamba nti yatulugunya n'agamba ate omuntu yatulugunya ate yabandi badde akola bwati. Subscribing wansi awo mbagala nnyo mbagalira ddala mbeere bulungi mumweraba.